muri ku Ugandan lifestyle amanya gange nze waso Emmanuel muri mutya mwebale nyo kubanga mtu gobelya nsubira muri vlogi onakula gulo president wa chibina cha NUP omukula bayikidwa nga achakulanyi Sentamu Bobi Wine yabade ne press conference ku sawa 2 ezechiro a press conference eyo najigobeledemu ebigambo bitono nyo era bela sinzo kuteka omulaka president Bobi Wine chakulanyi Sentamu yavudeyo natabukira bana Uganda mwenna buli muna Uganda ngomanyiti olimu struggle Bobi president yabagambye mulekerawo okuvuma banna mwe stop malouding and blackmailing your fellows yabagambye enkola eyokuvuma nga abantu ku social media eyokulangira nga abantu gundi walia gundi tewalia mujirekera nabagamba tulemera nga muvumagana te revolution defuna mu anedes dictator yafuna mu dictator mumanyi ndagu agaba bela tegeza Museveni ebisele bisinga gwaita dictator nagamati bali abasaidi eri struggle bevuganya bebafuna era bela basanyufu nyo boli lebawulira banabya bufuzi buli bawulira bana Uganda nga muvumagana mwerangira bino nasinzide ku bigambo ebijja biyitingana jukira wiki eri ewedde waliwo list eyafuluma ngeraga chami malende kazwe basiri mbazira naba sigadde mbubalia era basodo kwanga meeting ne Museveni kusonga zo kubanga bali amu struggle lokwe Bobi agamba bino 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 tebigenda kutukola chi tebigenda kutwala struggle maso buli onayo la kusomira ne mvumagana nabagamba buli ama buli goma nyiti abagira struggle museche muna ye mulekera okulangira abantu ebigambo nokubavumanga abantu ba struggle babera okulinda kigambo kimuti president kasta agamba baada ya kuruno yagambye mulegera ovuma abantu social media kino bulijjo kyetulinda Bobi Wine ayogere asolo kubanga ye yawula kweyo timu enkolokosi oba engala kasi zibevumana abantu kati bigo byogedde bino biraga nti he is not with them at all byalaze ntaina nkolaganda bu takkirizgane na bintu ebyo ebyokuvuma abantu yabagambye mubere bantu bala mubere bakakamu n'abatali mu struggle eno basobola kubanga batuyungako temuvuma bantu abantu mbabuli ewuuliza obulungi obuli mu struggle wabuli ebuliza ebirungi bajja okufuna nga Bobi Wine agenze mu ntebe mwabuli ebuliza ebirungi ebiriwo bwe bamwogera bibi munyonyola ebibi ebyo gavumenti eriko byekoze zo si ebyo ebiri ku bannammwe nabagamba nti gwe kintu kyolaba nti muno kimulemye okukola situka nga muna struggle okikole okusinga okudda ku muntu oyo n'omukolokota Bobi Wine watu yalaze obutali bumativu bwena agamba nti munnange ebyo tebigenda kukola makulu bye mulimu mulekerawo okuvuma bannammwe n'okubalangira obunanfuusi ye mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine Kyagulanyi Sentamu president bwato bya bagambye nabagane sikanya kyokoze kirungi newe yawula kwejja emisegule gibadde nga gisiba gituwemula masho media abaana baali bagitabula ng'okola ekintu kimu oli n'akulangira n'akwogerera gwe wakola bwoti era bangi bati okubako kyebogera ku intaneti okwo nga beeraliikira bagendo bavuga ti so president yafuna nakola disclaimer nagamba ti eyo si enkola ya NUP eyo si enkola ya banna struggle eyo si enkola ya people power nze wasomanira.